Okay, but guys, mugamba mtiopla mkugamba chuka nsulanti mwagulonji le mihopu everyone is fine. Kwa tali bulonji kansari mkama kuteke jisao, so vlo kuwele bulonji, mkaba nafalala. So ona kulwalero ngeda kuogira kuungeri omuntu oba omuchalo oba omwami engeri gy'oyina okulongoza mu skini yo, engeri gy'oyina okulabikamu obulungi. Ngenda kuogira kubachala, nti okulabika obulungi tekitegeeza kwemyusa. Okulabika obulungi tuyina ebintu bingi nnyo bye tubasomesa waneeno ne mbiyisa esaamu amaaso. Okulabika obulungi gwe kennyini nnyini weewaayo n'ogamba yes, nnina okulabika obulungi. Nga mwenda omukyalo walabika obulungi, I should look like her. Kitegedde bulungi. Bangi mumbuuza Madam Flavia okozesa ki ku skini yo. Skini ye yange nagikozesa nk'ebintu ebyaweranga. Nipa na usichajikozesa olw'ensonga nti kati yamanyiira. Sikyateekako kintu na kimu. First of all, nakozesaako ku urine, my own urine. Urine aina ebintu bingi, aina omugaso mungi ogwengo omuntu. Nakozesaako ku urine. Urine akola mulimu ki ku skin yo. Ajam pimples, ajam dark spots, ajam rashes, akujam na zine nkanyanyi zibera mu face, that is urine. Ama mugenda commenting ebye kisiru siru, but I'm telling you the truth. Oline dagala gwenga edisobola okulabisa like the way you saying me here. Nabikozesa ako naye kati nalekera kuba kye nali njagala nakifuna. Another thing, bw'oba oyagala okulabika obulungi nga bwola Flavia, ogenda kugenda ofune sukal, that is sugar, wamixingemu honey, start scrubbing your skin. Scrubbing a skin yo, making a sure and skin you scrubbing. Tokola nyo, like okulumia kumanga sukari yoyo, aline peke nene. Bobo osobolo mu blending and blending, osobolo kunyama peke ntono. Cleaning a skin yo, mulekea mu just for 10 minutes. Gendo munabe mu, uja kujombo ile chofu nye. E choku satu. Ebintu bingi byoyina okozesa ku skin, but ngenda kubamba gambako bitono bitono. Ekyokusatu, genda ofune omunyo, that is salt. Genda ofune omunyo ku branding bulungi, funayo honey oba ofuneyo oil yenna, bimikisengemu, tandika okole ku skin yo. You're going to look beautiful like that way you see me.